Kazi olulala. Mpozzi olulala naye wano tebijjako. Sawa, tunagenda kuleta tukoma wano bityo nebivere wano estemoni bane tusibe nnyo okugira ki kujja okutubuuzaako kutupa ku kapapula bya Easter tukasigadde naye nga bw'otumanyi bategeera wadde tuzze kuba ku nkobeko kuba nange ebintu bannange bye bali abaana obamuhe obeera mu ddwaliro ebalwati ate oli kuli alikulu ate nga nabamulomugira ekiki musobole okukola ebirala kati mugende mu bannammwe tufayo no Debbie.
Nnyate nnyo nno zitukola nnyate n'ebiddirwaddiro ebyabusika